Kyekiddako, because 30 million nyingi. Ekyo kituufu kyo, 30 million sente nyingi, era sisize sente zoyinza okugamba nti no ojja zirika bwesi zigende bwezito. Okirema okubeera mu kyobuntu, maybe nja kiteekamu amateeka, because tulina amateeka agatufuga ne Uganda. Teri ali muntu ali above the law. So nja kukozesa, nja kusala, nja kukola kyonna kyendina okukola by the law okulaba nga I put him to book. Okay. Kale. Gwe ng'omuntu abadudde mu bivvulu, ba B2C, otulina ebivvulu byonna ebitaano, baakola tebaakola? Nze bwombuuza, sijja kulimba, bo benyini bayinza okukikwegambira according to information gye nafunanga, because nafunanga clips, abaana nabuuzanga abaana bene ebitambula ebintu, because bw'okolera omuntu bo toyagala aleme kufuna oba oyagala afune. Report gye nafunanga, nabo benyini bakimanyi bakola, ne oba tebakola kiri awo kinyi nnyo, naye bakola. Yes. Balonye omuwaddeyo ebbanga kinaku mmeka okubanga sente ye agikuwadde, kuba eyo sente nyingi? Actually nabawa bbanga, ebbanga liyise, kubanga natandika nadde mmanyi nti weekend ewedde yonna nali wakukikola kino ku Friday ya week ewedde, naye nenga nti kandinde weekend ndabe nti, naye buli lunaku buli omu yakipinze, buli omu yagoyinze silent. So I believe nti weekend owegwerako mba sifunye reply, then nga ngenda mu maaso nekiddako. Ogenda mu mateeka? Mateeka. Kale.